abali ku kyeyo temugula ttaka temuzimba mulindeeko. Mwenna abali ku byeyo musooke mulindeko okuzimba era mulindeeko okugula amataka. Ekiri mu ggwanga lyaffe kitokota si kisaanikire. Omunaku agenda kukirozaako era n'omugagga ayinza okukirozaako, yadde ng'omugagga tagenda kirozaako nnyo ng'omwavu wagenda kirozaako, kubanga gano amateeka ge baataddewo ganyigiriza ffe abaavu era nga gagenda tunyigiririza ddala tutuuke n'okutunda ebyaffe. Ndowooza bye bino bye baagala tubeere nga tutunda ebintu byaffe tuleme kugaggawalanga bo. Gw'oŋŋamba otya nti omuntu osobola okukeera ku makya n'onoonya obusente bwo n'ogula ettaka ate ng'oyina kusooka kusaba gavumenti ekuwa olukusa gw'okozesa ettaka lyo? Ozimbye ennyumba wabula toyina gisulamu mpaka gavumenti ng'ekuwadde olukusa olw'okusulamu eyo ennyumba, wabula ng'ate bataddeko n'okumenya ezo zonna ennyumba bo ze balowooza nti nno teziri ku mutindo, era nga wano abantu bagenda labirwako nga bafuuse emmomboze mu nsi yaabwe. Ekintu kino kye twogerako kyaliwoko si kyakatandika. Baayiwanga ennyumba z'abantu ne bayiwanga emirimu gy'abantu, abantu ne babonaabona, obubbi ne bweyongera. Bw'otuuka mu ggwanga lyaffe olunaku olwaleero obubbi bweyongedde, bwe tuba nga tubadde ku 20%, essaawa zino tuli ku 50%, nti ku ssaawa kasita ziwera 3 oba tokyasobola kutambula 3 ez'ekiro. Abakeera ku ssaawa 12 naawe ojja kuba tokyasobola kutambula genda kukola mirimu gyo, anti abatuju baba bakulinze nabo bakole, kuba mu bubbi nabo mwe bafuna ekyokulya. Bagezezzaako okukola mwalaali bigaanye, bagezezzaako okuteekawo emirimu batandika okwekolera giigyo bagiyiye, gw'olowooza ogenda kudda. Yenze Sheila Adita, gwe natanaba kusubscribinga ku YouTube channel yange, obutambi bwe buti bugenda kubanga bukuyitako. Jango subscribinge obeere naffe nga buli video yonna gye ntekayo ekutuukako bulungi nnyo. Wabula ng'ate commentinga tumanye endowooza yo ku butambinga bwe buti. Kansuubire mmwe bankuba kyeyo ebigenda mu maaso mu biraba. Wano tusiiba tubagamba buli lunaku ne tubagamba bannange ebintu bikyuse, bannange eno gye tuli bubi, bannange mwabayina omukisa abagenda nga mukola nga muli bulungi musigaleeyo, ne mulowooza tetubaagaliza, ne mulowooza twagala balemesa kudda waka, ne mulowooza nti ne mutubuuzabuuza ebintuntu wabula nga temumanyi ffe abaliyo kye tuyitamu. Nze mbajjukiza buli ddakiika ne mbagamba nti yes muli eyo mukaaba, naye ate ffe be mwaleka ewaka amaziga ge tukaaba mangi ddala. Tukaabira ddala, tunyigiririzibwa ddala, ate nga tuli ku butaka ewali abazadde baffe, ewali baganda baffe, ewali bamaama bataata ab'eŋŋanda zaffe, ne tusigala nga tukaaba. Mu ggwanga muno ye ggwanga lye tulimu nga omunaku baagala obeere munaku ddala. Lye ggwanga lye tulimu ng'omunaku talina mukisa gwonna gwakkeera ku makya kugaggawala. Lye lino eggwanga lye tulimu eriva ku bintu ebyamakulu ebinyigiriza Abannayuganda ne batandika kugenda na bintu bitali mu makulu. Kati oŋŋamba otya omuntu okuzimba ennyumba mbw'ayina sooka kugenda asasule gavumenti, simanye emuwe certificate, simanye emuwe biki ku ssente gwe ze weekoledde ze batamanye nti oba wazifuna otya. Kuno we kutaba kunyigiriza bantu bakiyita batya? Abaana abayina emirimu batandise okubajjako omusolo naddala nga mukamaawo akuwa ssente. Bw'oba nga bakuwa salary, ku salary okwo ogenda kujjangako omusolo gw'ogenda okuwa gavumenti. Jjukira okolera emitwalo 35. Ku mitwalo 35 bajja kujjako emitwalo 3 ogitwaleyo obeere ng'osasula gavumenti obusuulu. Gwe aguze ettaka erya 25, simanya ku 3, simanya biki, eryo tebakyalikkiriza. Baagala ettaka nga liri 5 ku 5, 5 ku 10, 10 ku 10. So bw'obutakataka bwammwe obutono bwe mugula nti muzimbako obuyumba bwammwe obutono n'ebintu ebirala. Ebintu bino bye bateeseza tebyandibadde bibi, n'ebyandibadde bikola ku bantu abayina ebizimbe ebinene ng'abazimbye zi malls, ng'abazimbye za arcade, ng'abazimbye ennyumba ez'abapangisa za apartment n'ebintu ebirala. Tosobola kuddira muntu azimbye buyumba bwa wansi
azimbidde abantu abanaku ate otandika okumuggyako omusolo otandika ozisenda wansi abantu baddewa. Bannange twesabire Uganda tekyali safe ku muntu yenna. Yenze Shira Adita.